Bwebana bakutte lwaki wakyazizza mutyaba ku program izo manya we bagenda okutwala weyo. Watukayo banjija mwengoye zonna n'ensigala mu kapala akawansi akatona akasoka ku mubiri. Ne bansiba empingo mukono gumu saidi eno n'omulala saidi eno, nasiba olujegere mu makkati mu kiwato nalusibira ku kisenge, nasiba amagulu gombi. Nembera nga sirina we nsobola kumuvingira, ne baza kateni bwe bati ne bajimbikako, nensigala nga sina kyendaba. Awantu awo nasulawo ennaku nnya